Kuntandikwa ya sabiti eno, tuakulage guli ya basubuza bakolera mu katale ke Nakasero. Bwe bakubaga n'ebikonde ngenta bwe bakubasubuzi, abawakanya obukulembeze bwa katale kano buliwo mu kiseera kino. Nga babulumiriza okubaliisa akakanja, kw'ossa okubapeeka empoozi ennyingi nga n'oluusi babajjako emidaala gyabwe. Emidaala gyaffe gitwalibwa management eriko. Mu bufu bwemu abasubuza batunda emmere okuli gift ya kankwasa, ne Hamida Nangonzi nabo bavuddeyo olunaku lw'eggulo, ne bongera okulumiriza ssentebe wa katale kano Farida Kimuli okuwamba ebintu byabwe. Ebisusa mbukadde ekinana nga kw'otadde n'okubagobaganya mu katale, era bwe batu ne bawanjagira Ssaabaminisita Nabbanja okugendayo okubataasa ku bukulembeze buno. Nga bw'agenda yomba obutale obulala ajje Nakasero ayingire mu nsonga zaffe. Kati enkya ya leero abakulembeze mu katale Nakasero nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Farida Kimuli bategeeza bannamawulire nti emivuyo gyonna egigenda mu maaso mu katale kano gireetebwa omubaka wa pulezidenti mu Kampala Aminah Lukanga n'ekigendererwa eky'okuleeta bbaawo okuddukanya akatale kano. Nze kennyini yampita mu ofiisi ye ne ntula naye maaso ku maaso n'angamba Farida, muli eyo muli ya ssente tokimanyi n'omwami wange ali mu katale kammwe ne mubuuza maama obadde oyagala nkole nti nti muteeke ku lukiiko lw'abakulembeze. Farida Kimuli ategeeza nti ebbanga lyonna Aminah Lukanga abadde amwegalira okuteeka bba Isaac Saka ku lukiiko olufuzo lw'akatale kano ekintu ye kye yagaana. Ne muddamu ne muga nti olukiiko si nze ndulonda, mukyala Kisaka yalonda olukiiko olwo era gende wa mukyala Kisaka awe omwami w'obuyinza mu katale bw'aba ayagala kujja akulembere. Kimuli agamba oluvannyuma lw'okugaana Isaac Saka ku lukiiko olufuzo lw'akatale, RCC yamugulako olutalo sinziggo olutuusiza n'abasubuzi mu katale kano okwetondamu ebiwayi. Mukkiriza bannakigwanyizi babayingiramu nga bakozesebwa abantu nga mukyala Aminah Lukanga okuba nti babamalako emirembe gyammwe gye muyina ku ground. Mukkirize musigale mirembe gyammwe namwe mulwanyisa babalwanyisa okulaba nti tebaddamu kwogera bintu bikyamu. Ssentebe Kimuli era asambaza ebyokuwamba ebintu by'abasuubuzi. Amakubo gonna ge muyitamu mu katale gabadde galimu abasiika chapati, kabalagala ne gonja. Naye bonna bavaamu mu makubo kuba omuliro gwali genda kukwata akatale ekyokusookera ddala kakadde ennyo buli ekirimu. Abamu ku basuubuzi be twogeddeko n'abo abakolera mu katale kano bakubaganya empawa ku kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga ekyokuggyawo obukulembeze obadde mu butale nga bamu bakiwagira ate abalala bagamba nti abakozi ba KCC ebe baagala okukwasa obukulembeze tebalina bumanyirivu ku nzirukanya y'obutale era nga baagala abakulembeze baabwe basigale nga be babatwala mu maaso. KCC ebeera mutekubiriza abantu kufuna mataawo baba abantu beetikira ebintu by'abantu nga tebali matao ne babibabu beshegera ne anto budu bakakati ubi si bungi osoro kuza ku bantu 10 nga bakomplaininga ku ubi nga bali abantu basatu tatwagala bakulembeze baffe tugenda kwekalakasa kwagala minister tuleke na bakulembeze baffe betusobola tuziganya ne KCC okujja edukanya akatale fe tujja kubeerawo kole mirimo jaffe na fine emirembe. Bwe twogeddeko ne RCC Aminah Lukanga yeganye ekyokubeera emabegawo obuvuyo bwonna obuli mu katale ke Nakasero ng'agamba bamusibako matu Gambuuze kumuli isango. Ronald Kitanda, Nepo Bakabulindi, BBS Telefaina, Gambuuze. Kali ensonga z'abasubuzi zote zigwa tujja kuongera okuzirondoola era tujja kuwa mawulire gonnaga n'abagava mu butale obw'enjawulo. Kakati poliisi y'ekira ekedde kuza ssentebe w'ekibiina ekitaba abakozi mu ggwanga ki National Organization.